Essula 10. Naye nze kennyini Pawulo mbeegayirira olw'obukkakkamu n'obuwombeefu bwa Kristo, nze gwe mutoowaza bwe mba nga siriiwo mpitibwa muzira. Kale mbeegayirira bwegayirizi lwe ndibaawo nneme okubalaga obuzira obwo bwe ndowooza okuba nabwo eri abalala abalowooza nga ffe tutambula okugobereranga omubiri. Kuba newaakubadde nga tutambulira mu mubiri, tetulwana kugobereranga mubiri. Kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo, nga tumenya empaka na buli kintu ekigulumivu ekikulumbazibwa okulwana n'okutegeera kwa Katonda, era nga tujeemula buli kirowoozo okuwulira Kristo, era nga tweteeseteese okuwalana eggwanga ku butagonda bwonna, okugonda kwammwe bwe kulituukirira. Mutunuulire ebintu nga bwe biri. Omuntu yenna bwe yeewulira muli nga wa Kristo, yerowooze kino nate yekka nti nga ye bw'ali owa Kristo, era naffe bwe tutyo. Kubanga ne bwe ndisukkirira okwenyumiriza olw'obuyinza bwaffe, Mukama waffe bwe yatuwa olw'okubazimba so si lwa kubasuula, sirikwatibwa nsonyi nneme okufaanana ng'abatiisa n'ebbaluwa zange. Kubanga boogera nti ebbaluwa z'enzibu za maanyi, naye bw'abaawo omubiri gwe munafu, n'okwogera kwe si kintu. Ali bw'atyo alowooze kino nti nga bwe tuli mu bigambo mu bbaluwa nga tetuliiyo, era bwe tutyo bwe tuli mu bikolwa nga tuli eyo. Kubanga tetwaŋŋanga kwerowooza nga tuli ku muwendo gw'abalala ku bo abeetendereza bokka, newaakubadde okwegeraageranya nabo. Naye bo bokka nga beegeza bokka na bokka, era nga beegeraageranya bokka na bokka, tebalina magezi. Naffe tetulyenyumiriza okusinga ekigera kyaffe, wabula mu kigera eky'ensalo Katonda gye yatugabira okuba ekigera era n'okutuuka ne gye muli. Kubanga tetukununkiriza kusinga kigera ng'abatatuuka gye muli, kubanga era twajja n'okutuuka gye muli mu njiri ya Kristo, nga tetwenyumiriza kusinga kigera kyaffe mu mirimu egy'abalala, naye nga tusuubira okukkiriza kwammwe bwe kukula okugulumizibwa mu mmwe ng'ensalo yaffe bw'eri okusukkirira, era n'okubuulira enjiri mu bifo ebiri ewala okusinga mmwe, era obuteenyumiriza mu nsalo ey'abalala olw'ebyeteeseteese. Naye yeenyumiriza yeenyumirizenga Mukama waffe, kubanga eyeetendereza yekka si yaasiimibwa, wabula Mukama waffe gw'atendereza.